baliwo. Kakati ngenda kumanya amalala agayizo sangibwa munda mugwe. Gama chotyo. Amanya amalala agali munda mugwe gawulirize. Gemanyi kebaita speed. Speed. Somebody say speed. Speed. Shout and say speed. Leka nakoga menti speed. Chechecho mu Luganda. Okuduka. Embiro. Obwangu. Kyogere mchala chistoka koze mrundi gama nti obwangu. Obwangu. Chikole bwoti nti obwangu. Obwangu. Chikole bwoti ogame nti obwangu. Bwe mubate muna chogera sigenda chogera ngenda koma wano. Gama nti obwangu. Obwangu. Yokana. Esura kumi na satu nyiriri abiri mumusanvu. Waluwo olunyiriri lwenjagala okukozesa. Speedy. Kintu kikulu nnyo bw'okizuula mu bulamu bwo. Abalala bayinza obutakumanya naye bw'okola decision mu bulamu bwo nti buli ky'okola okikola mu bwangu, you'll achieve the goal. Yes. Somebody say amen. Wabewa gamba nti amina. Shout and say hallelujah, glory. Gamba nti amina. Speed. Obwangu. Obwangu. Mangu dala. Duka misinde. Tanchano rinza gulo. Bantu bamekabe tulina aloza business omwaka gulo. Nenga aloza jita andika bili ya vili mwe tano. Mkama kuwade chiroto. Nota andika lukunyo nyo labatu nalota nwanange nalota nalabanga. Mkoze duke ritunde vye nyanje vikalu mwemulika surubana. Nayogere vikabye vye nyanje hao. Na ye mkama angabu wali omulamu. Kuchisanje china dako. Gatuchi usobu kulembeze ngenda tani keduke elio. You a good dreamer. But never a good actor. Somebody help me. You a good dreamer. Oli mulosi mulungi. But not a good actor. Na ye toli mukozi mulungi. You'll keep on dreaming until you die. Oja kuloto olote paka luonofa. Lots of people abantu banji have gone to the grave with their dreams. Bagenze muntana ne biroto byabwe. Erech fet singa mwe biroto ebyekitalo ye graveyard. Amararo cemetery. Woo! Ebiroto biryawe byafirawo kubanga bananyini byo bafa balota. Bamekaba losa bali wanencha lero. Bera wa mazima. Ani alose ye chirote chiro. Katutwale chiroto choro tanga webasi. You'll find that. Find out that. If we are 20 people 15 here. Kumi na babi liba alose. Nejo. Naruli. Nemu janu aliba alota. Nomu ako wagwa. They are good at dreaming. And when they wake up, they'll explain. Musuma narose, gatutambula nawe, kwaba dengaba likulerwe, ninda banon kwa tomu kono, musuma netubuka netugwa kuchitrera, ninda banga tugenda wetu, twasibidde Nairobi. Chitageza checho musuma, chitageza checho pastor. Niyo nyoramu kugema nakulabi dedala. Wankutebo tunonji. Tuno teka. Netutambula nge chijira wechiti. Banange narose chiroto chanyomide. Echo na chivako. Nwaite nakubili. Sumba ni na dream. Narose msumba Robert Kayanja. Nga msumba Robert Kayanja antade mumoto kaye. Nga tuvuga nga tulimu mkwano. Nga inebi ntubia ngamba wano neno nga avuga. Banange narose ha. Banange na ulibanange. Abalosi na dara wakazi wa maririzana akagambako. Banange. Echonare kao. Na akuma after week. Na gamba pastor. Narose ndia ni President Museveni. Ni Mama Janet. Mama Janet ya badatu ndewani. Mazima dana nangabulo uruwambolo inkoko. Nga President ya tudewani. Neba mwenye za webat. Nga ni mustetal. Nga basirikali bali yelibo. Naba baminya kumumenya wat. Banange kogo. Banange narose. Ila mwenye nazuku senga ndaba. Ndika na katanda kanga kabanku. Na ulidenga mfena kwe julo kunzita. Mazima daleri mbitibwa jinabadi. No kumao. Banange. There are some good.
dreamers. Just dreaming will never make you an achiever. Banango kulota obulosi tekugenda kuanguza. Bamekaba tegedde chengamba. Muntunulire mwenna, webale kulota. Webale kulota biroto binene. Nebo oliba oliwa kulota, you will dream until you go to your grave. Abango jja kulota paka lwono kirire magombe. Abalosa abalina amagezi. Walote chiroto. Atandika okunoonya engeri. Gera ba mu kiroto ekyo mu bulamu obwa bulijjo. Katonda yakulaga omusumba wo ng'akulinnyisa train bw'ati. N'akulaga musumba kanja ng'akuvuga mu benzi ye. N'akulaga maximum lingolya ne president. Ne mukyalo we nga yagabula. Kitegeeza ki? Era okyebase. Tosobola gamba ku mukama nti ebirooto bikomaawo kati ŋŋenda kukola. Ŋŋenda teeka mu nkola. Ntegedde ky'ompitira. You are elevating me. You are taking me to another level. When will this come to pass? How is it gonna come to pass? Who is gonna support me for it to come to pass? Those are the questions. I think the wise questions, the wise questions. Eri abantu abategeera. Mukama obindaze. Nani agenda okunyamba? Birituukirira ddi? Era wa? Era bitandika bitya? Enough for dreaming. I want action. I want action. Kwagala kola. I want action. Kwagala kola. Somebody say speed. You get a name and you go going to speed. Speed. Echisiba chiri mudini ya feya barokole. Tulibo ogezi barunji. Tulibarosi barunji. Nete tuteka munkola. Echo chitufude dini ya njavu. Atenga tuwe wasiri la kubali okusinga. Tulimitwe. Tuline bigambo binji. Ne. Ebigambo bikola bitono. Why? We are so sluggard. Tuliba nafu nyo. Tumanyola kwenye tambula. Awe barokuli. We are so smart. At here. Tuliba nuralunji nyo mkuogera. We talk. Tuogera nyo. Nyo kutambula kwa fekuli kulipodi. Sima nyo ndaba. Nyinga tulibalema. We are so smart when we speak. Bwetu ogero gamba wamatu yogera. We are so smart when we share our dreams. Bwetu gabane biroto byafogamba chiwedde. When we speak out our vision. Bwetu ogero kwolesebwa kwaffe. They agenda Dubai amala emyaka 3 naddango chayo gera kwolesebwa. Ntunulirenga temukwatu ako bwe mutube mulibera. Omugezi yenna weekabira ko nga njogera bino. Abantu bonna balina kye bali mu nsi bava mu kwogera ne batanula okudduka emisinde towards what they have dreamed. Olwo olunyiriri lwe mbawadde njagala omusomi omwayimirira lusome. Lutusomere speed lunyiriri si lulungi nnyo naye lukola. Yokana 13:27. Yokana 13:27. Otyo? Otyo? Rugamba nti, bwe yamala okuwebwa ekitole, Setani n'alyoka amuyingiramu. Ani? Yuda. Yuda. Okay, let me read it and translate after me. As soon as Judas took the bread. Amangu dalanga Yuda mazoku wewe chitoli. Satan entered into him. Sitani namu yingiramu. So Jesus told him. Yesu namu gamba. What you are about to do, do it real quick. Chono itero kola chikole mangu. Oba chokola kola mangu. Amu gamba ti. Sita muna fe Yuda. Tomara na budde. Toyono na bisera. Chokola. Kola. Omuntu anachivinga goro ye. Akola. Nebu wabera wa setani.
nebwabera libakti na bwakabaka buli kasita akola mangu achieving a goal kola mangu buli munjagalo yogera nti kola mangu kola mangu chiva mukamwa kani ka Yesu urona Yuda iteno bali yefolobenda bwati alinganga abuzabuza alinga atwalirizo bwamuka kola mangu buli lwolowozo kola ekintu kola mangu kola mangu eye nono nebwa kabaka bwa setani bwajijja ku Yesu yawa setani amagezi nti kola mangu in order to achieve your goal. Agamanyi gali munda abasira abagazuula be bagafunamu abakakka bonna be mulaba balina ekintu kimu ekibagatta balowooza okukola ekintu tatandika kutambula ng'akeddera abagagga bonna tebalina kibatya mumanyi kibayita risk taking teri mugagga mugagga nga teya risikinga munansonyi obakozesa bannyabo bamaama bano be mulaba bano abakolera gavumenti bano bofiisa enjawulo gye balina ne kuba business people risk taking mukyala makika kankusaba ojje wano bakulabe ne mu kamera gwe gwe ngenda okukozesa mukama akumpadde weebale yangu oyimirire wano tugibuulire babiri mumulaba mukyala makika ono akolera kampani mukyala makika ono gwe mulaba alina office nungi nnyo mukyala makika ono mu office ye mulimu SC mukyala makika era mukyala makika Oliver kakati makika tonsemberera nange sikusemberera makika ono gwe mulaba omulimu gwe teguli mu risiki nnyo amina kasita akola boss we byamulagira sibimanyi najjuza computer ye najira nankani bwati na balansinga kumweza inofuna obukadde bwe bubwo aha kati kampite Fred ajje nawe jangu oyimirire wano kugwa kkono ono alina bosi we ofiisa mulambeera mutya ne bwe nyingira mu ofiisi kanai kamini madamu amalagama nti kamini waliwo noono kankozesa erinnya muzeeyi wadde oli pasita waliwo noono muzeeyi magalabano yavarakayi aleeta mbuzi mu lufula aleeta embuzi n'ebiriga n'atikka kanta namba magalabano bw'aba averakayi tomubuulira ne bwe bamugamba nti emmotoka y'abasirikale eri wali eteeze eno waliyo karantini tewavandiga na mbuzi nante ajja ziteka kagamba kama mbaya ni mbaya bwe ntuuka mu lufula nja kufuna bwe situuka sente batwale omukyalo ono ye agamba kami hello what do you want me to help you naye ng'olwedda amanyi sente zajja okufuna ono magalabano yakubye embuzi ze bagiyita karantini senga embuzi zimala ne zituuka e Kampala eri mukyalo bazitunda ku layisi embuzi ya kumi n'egi kuba tezikyajja baasibayo agamba nja kugenda kama mbaya ni mbaya munkuba weetonyere nnyo alinda enkuba lwenejja ekiro n'asooka aleeta obuguzi nkaana n'ebiriga abiri n'abiteeka ku kanta bwe bamukubamu amatala bati n'agamba ddereva susumbula emmotoka bwe babayitako muzeeyi abasajja baabo bajja nti weta weta omazeeko olusozi jjamu amataala yingira wakakuba kadda mu nsiko bwe bakola bizinesi what they do it with speed tewali muzannyo kufanaku nakuwona mwana wange omukyalo ono agenda okumala ennaku asatu ng'afunye obukadde bwe buna ngezesa ono agenda okusomberera embuzi okumala luutu nyanga bw'afuntula bakuyita kufuntula ng'ali mu bukadde abiri because what they do with speed and at risk eddiini y'abalokola ekyo tekirina kyenjagala obateekamu sibagamba nti mubbe naye buli kyolowooza okukola muddeyo bamaama ne taata buli kyolowooza okukola beera omuntu awulira ekirowoozo awulira ekirooto
awulira idea towe forobenda toyita bali tolindirira ato kyagala teto okikole buli kasero obeera bwoti kyokola kola mangu nono nkulu nnyo mubagaggawala eyo nono nkulu nnyo mu progress kamba w'obujulizi natuuka omwaka gwali gwa 1999 mu mukaaga mu musanvu kwebiri ennaku ng'etuluma ennaku yatuluma n'etutuuka ku mitima ne Florence oyo mu kiseera ekyo twasulanga mu muzigo gwaffe nga tubulwa kye tulya nabibanyumiza siina budde ffe nga tuyingira okusiba ennaku ttaano ne mwagala osiibulukuka olwo nno mugenda ku lusozi n'akadomola k'amazzi ag'oku luzzi twabanga n'obudomola bwaffe buli omwaka kakange nga nkasiba ku kakondo k'empale ne tutambula mayiro nga 10 okugenda gye tusabira ku lusozi ne tumalayo ennaku oba 4 bwe twalowoozanga okudda tusiibulukuka olwatuukanga ewaka nga tewali kyakulya ne tuddamu ekisiibo kubanga ne bwe tunasiibulukuka tetulina obwo bwe bwali obulamu bwaffe ennaku yatuluma ne tutuuka ku myoyo omuzigo gwa siringi 13 ne baguteekako kuufulu nga tetusobola kwe nga tetulina ssente zigupangisa obwo bwe bulamu bwe twayitamu okutuuka olunaku we lwatuuka siryerabira ekiro ekyo oba Florence akyakijjukira ennaku yali etulumye abakazi ba neighbor batuvumye landlord atugobye mu nyumba tetunnamanya we tulaga endiga ze tulina mu kyakya obungi bwazo ziri 8-10 ennaku etuluma tulina omwana Jesper talina yadde akagoye tetulina yadde oyo talina mabeere yadde ga munyonsa talina byalya obulamu obw'ekika ekyowabula okugenda n'omwana mu ttale ne mumalayo ennaku bwe twakaaba amasiga nga tuli katanda kaffe okutali mu faliso bwe tugakaaba ssaawa 7-8 ne tutuuka okuva mu kkaba ne tuwoloma mumanyi kye bayita okuwoloma ate omusajja awoloma bubi naye nali nkyakaaba amasiga nejjusa abaafa taata wankola bubi yamampeerera ze mankotoggera nali nina okubeera dokita kuba nali scientist nga nkaaba oyo kisekabira amanyi ebyange Florence kyava akyuka nali simulabangako mu buvumu obwo ffe bwe twabanga tuwoloma ennaku yaffe kino kitanda eno gye kikoma n'eno gye kikoma tetwakiteekanga mu kisubu eno tukiteeka wakati kati w'akasenge eri oyitayo n'eno oyitayo kati buli lwe twanyigagananga nga Florence ankuba omugongo n'awoloma nga atunudde eno nange bwe nalabanga ampolomera kwegamba tampa kitiibwa twasookanga kuyomba olw'okuba ndi mwavu ky'ova onjereka ky'ova otududude ne muyomba abaafu bayomba ate bayomba essaawa 8 ogw'ekiro naye ku luno eyateranga okukola omuze gw'okuwoloma obwolomi olesindabye abaganda bange baŋŋamba okumalako okusoma mukama nefro nga asabira muli yena awoloma naye nga njatulira ate obusumu ne bweyongera ku olwo yakyuka bulungi najja ntuula wano ng'asirise talimu yadde ezziga ne ŋŋamba omukazi agenda kunkola ki kino nga si kya bulijjo kyava gamba dadi njagala kwogerako naawe kyenvanva mu kukaaba ne namugamba ki tetulina taddooba mu nju ebiseera bye twabanga nabu taddooba oba mu bumanyi naye ng'amafuta gaako tetugalina kyava ŋŋamba dadi okukaaba obukabi tekugenda tuyamba naye abasumba b'e Kampala abagenda e Bulaaya batusinza ki kyenva mpuliriza ne mugamba ogambye ki abasumba bakayanja baserwadde abaliwo ebiseera ebyo abagenda ebweru balina ennyindo mmeka oba okyajjukira ebigambo bye wayogera balina ennyindo 2 balina kiki ky'otolina tosobola genda bweru naawe noonoonyayo ku mikwano twalinanga musumba jamada nga yenfanfa ewaffe n'abasumba abamu abo bakiganda abo mikwano egyo egyaliwo ebiseera ebyo naye nga musumba jamada era ye bw'aba abuulira mu kyakye naye tannagenda bweru naye mu kyakye ng'alinamu abakyala ab'amaanyi abagenda ebweru aba oyo yakomyewo yabadde Nigeria bw'akola bw'atyo omukono mukyala gundi kulikayo oyo yali London last year ne tuwulira nga tusaanawo lwetwajjanga mu kyakye ye katonda agamba naye wadde tuli mu kyalo teyagamba nti aliwo omukisa ekibuga n'ekyalo dadi tosobola genda bweru
ngamba sonno kati nkole ntya awe twatandikira sawa zalinga monana kusawa 10 ne tulooza ku mukadde omu yafa mutabani we yali mukwano gwange nga yagenda bweru South Africa mchala kawesa chavangamba dadi gendo ononye contact za David nao muandi kirogende bweru sifunanga ku passport wana lina jifuna simanyi visa bwefana na urutu bitanso chaka chenda mu mukaga visa nenga viso bachi bachichio baka bakatabu baka simanyi sawa zali ziwera 11 ne mfubu tukabulili natambuza na bigere nga ngende wa mama wa David mama we ampe oba ina kusimu ya David oba contact ene story aliwo natambula kilomita 10 ndoza nokusoba mu kutuke wa mama David nagenda kutuka natuka sawa 7 ezo kumacha nasanga we moto kirike namba zebweru moto kamiofu nga David yaze mu Uganda okuvalo yagenda Oloberu naku obulamu bwange lwe bwatandika okukyuka okulowooza ebintu ebirala n'okuva mu maziga. Era bwe namulaba bwe yavaayo bwati ne kamera ze ne video kamera obukofiira bukatipa bwa jini nga bwe mbamanyi amasape. Kyavaga banangira bakaweesa mukyali mu njiri okiba ng'emba oli musumba ne bifaanana bityo. Badensi wa mama musaba contact sizo twafada tetwali de chagulo tetwabade na mafuta febola batwasuze tuyomba nothing sekonga agwa wali kubanga nali musomere bizibu byange sija kusobola banyugulira byaddirira we natandikira olugendo lw'okuyiya okuva wano okuva mwaka 1997 okutuuka we njogerera obulamu bwaffe bwe twasalawo seetula ekigere okukola mangu kye tulina okukola obulamu bwaffe bwatandika okukyuka bwatandika mpola ne bugenda mpola Katonda akutwala tomanyi naye nga akutwala nawe olina kyokola gambira kuli nanye nti kyokola kola mangu kyogera ogenda kyokola kola mangu kyokola kola mangu ebyo bye muddamu era nzekolaba agaleza nineebisi nonyonyola ennaku no fisa face nebijja ne abantu abamu balabala badaba bivuba face tuina nabano baseba bikunet kati bwakula ngiro techimkomako you explain until you die byonayo gira byamfana kulemererwa eranga bondaba atene chikogeza ebinji ononye mitwale ebiri chokola kola mangu ngamba chokola kola mangu Waniko mkono genti chokola. Chokola. Kola mangu. Kola mangu. Waliwe jiroto Katonda chakuwade. Chisumuse mubilala. Chikoliko. Walk towards it. Omuntu nga chali mulamu. Echigamba I can't. Techi applying. Techi applicable. Techi kola. Tunulira. Sisobola. Twali twiga kumusajja w'okukidiba. Echamu bezawe miaka 38 kigambo si chogere mpulire sisobola buli kyabagamba sisobola buli kyabaga kwandikoza sisobola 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 you live a beggarly life sisobola until when miaka 38 Oyogera vulungutana. Inaona. Inaona. Abalanga basobola. Gwogamba emyaka 38 bonna bagenda mu kidiba omwo. Bonna bali balwadde basenyiga. Mulimu abali obubyo musinga. Nga bamusinga bwongo. Ajja n'atuula mazzi wano. N'agatuulamu oba gamuvunza ekitundu kya wansi. Avunde naye malayika amusange nga mwali. Chokola kola mangu. Wavee wamwe wajja kolaji na jja kuona. Genda mchidiba weba onera. Tulo mwaberenga na abira mwebi gere. Musiru kwe. Wacho tura mita chikumi. Na chidiba chini wanono tureri mita chikumi. Atengo manye chizibucho.
ngambira kunanye tichokola kula mangu wesibye ku kintu kiganye okukola okoze business eganye okukola eroolemeddeko bulinga gwe bagirogerako nokola business 2:15 nekusala newewola sente z'abandi ne bakubeyiringa bubeyirinza utu n'ogiddamu birika manyiza kye namanyiira namanyiira kuluka bibbo omanyi nagenda mu finka ezo ne zifa noddayo 2:17 with the same idea up to today ekirala omuntu ana progressing ndoza na kino nakyo nja kyogera yiga okukyalira abalala nze nsumba abantu mwe mwenna okufaano paka eri juzi nafunayo mwami agule yekka ku luno yankubira simu nga ndyewakana nga daddy buli kaseera mubeera mu kyalo muloko dawuni eri mwatukuzanga emmere nawulira bubi nnyo mwatukuzanga emmere endala mugituwa bubi ne ŋŋamba nze agula omusajja bingambira wali omusajja omukulu ne mutuwanga emmere ne muloko dawuni ensi ekaba mwe mugaba mmere njagala okgenda ndabe gye mujja ebintu ebyo era njagala mmanyire ddala maanyi kyagakoze ebyo muzeeyi wali twava mu saavisi nanziza wabbali naŋŋamba nzize nnina ekiruyi maanyi kyagakoze ebyo n'obeera constant muzeeyi olugira luti tuva mu kyalo olugira luti tukera mu kyalo alikubira ndi mu kyalo kyalo kyekyo kyamaki kye wazuula agule kyesobola zuula mwematiza ebyo byonna nja bibuulirako enjiri kuba lino essomo ligenda tambula okwematiza matiza koolina ne kakumala lwotebye miliyoni 3 n'owulira nga obuganda bwonna bukuli mu ngalo bw'oyogera ku poloti gye wagula abantu balina yiika na yiika za ttaka mukkirize bye mbagamba kaweesa olugula ka kawundo n'awulira nga bondi zonna zimazeeyo waliwo abalina emmotoka 8 mu lugya 10 Range Rover Sport, baina Benz Emero, baina gorogororo, baina lororo, baina Land Cruiser, baina Audi, baina nezo tuulinanga mannya okwematiza ate abalokole muyina ekirwadde kana kino nkyogere ekyo kiviira ddala kuffe basumba bammwe olwambala akasuti n'anana mu kkubo muyina engeri y'amalala omulaba naawe n'omwegomba naye muyingire munda olabe ebizibu by'alina enga tebeera etunulidde katonda bweti buli kaseera eshining obukooti bubeera bwa langi 2 kano ka redi eno ka black bakubanye obukombi n'obwo ne baba bakabikwegamba basanga ku makanisa gaabwe nga basiriziti bafu bagula buwoowo obunyirira naye nga bwafiira awo omulambo gujja mu ddwaliro bagusondera bw'olowooza okukola si kabira ekintu kola mangu kiremereko faafaagana kye bayita okufaafaagana lulimi luganda okola n'osukkawo ennaku zino tuli mu kuyiga misomo gya mwanyi nali ndowooza nalima emwanyi ne tusimba eka nga 16 zonna zibaze ziti abasajja gye bava ne batugaa temulina kye mwakoze ekikolo ekimu kiri wano ekiddako kiri wano ekirala kiri mu bigere bya musumba ono ekirala kiri wano omusajja yava ennamayumba eyo nga tulina oyo ne tutangaala n'agamba okuva wali na wali na wano ebikolo 4 wano wonna mugenda kukolera wooki kulima bulimi muddo mwaka ku mwaka natusibula omutwe ne batuteekamu omusomo n'atwaniriza okugenda ku faamu yaabwe twatuuka ku faamu n'emmotoka yali ennemi okuvuga nga tukomawo emmwanyi ziri ng'ebijanjalo ku mubwezi ng'amajaani abaali bagalabyeko kumukumu paka wano okutuuka wano nafiirwa ebikolo nga 7-8 emmwanyi zaasiba akakomera eno mweno n'eno mweri muno wakati mwe baleka amakubo n'asooka ndaga outtani ye n'andaga kyafuna wuuyo ababuulire olwakomawo ne
nonya abavubuka ku kyano embaga musime erinnya wakati wano. Ne tufuna yaadi epima meka 33. Tusimye ebinnya mu wiiki emu bigenda mu 12. Batubalidde ng'ennimiro yaffe yeetaagamu emmwanyi 11.5 ze tutaasimba. Natandikiddewo. Bajja kusanga eritwali wano mmotoka za gavumenti ne zigende waffe ewali omusomo. Munene ab'ekyalo byonna ebyo ne bakuŋŋaana. Bagenda okubatwala mu nnimiro babalambuzeeko ewange ng'ebinnya nasimye dda mu nnaku 3. Ne bankubira simu baga tetukulabanga. That speed tuyambye abantu ne bagamba ndisimba omwaka ogujja mwatandikiddewo. Kyokola kola mangu. Ngambira kwenanye kya tukola. Leka tukikole mangu. Na kino mukiwulire. Ebintu ebyogere, Richard, ng'oyogera. You are so smart at talking. Can you create the results? Nenda kola. Emmanyi omanyi kati basimba 3-3. Omanyi twabadde na mayimbe. Twabadde na mavi. Kati bampise bankuzizza eddaali wange bataddeyo center. Bagenda kukolawo demonstration farm. Kuyange yennyini. Benefits ezirya osijja zibabulira. Emiro yange yonna bagenda gipayipinga amazzi yonna. Project etwala obukadde nga 8. 800 million government segendo funding. Kubanga bandabye mu region yonna nga nze ndi serious. Lwaki? I do it real fast. Somebody say amen. Somebody say amen. Abayiga gamba. Yagala tandika dduka. Ensonga abasheta ne tawula. Wabuza kumaduka wa gali gasete mbeka. Chimbade mwema watufu chombade sinara na chilo ozako. Aroza masweta na heta manjina maduka gamu chitundu mbeka. We Desmond, imidila. Walu walu nakulu waliwe chanze no gendo okola bibana zinga bino vietu wako na ngebi engiri. No bitoka katauni okuve mpige okutuke Kampala. Ngo gendo teka bubana bubana nti tarazo meka tarazo tarazo. Ngo buteka kuwaya za masanyalazo muti kumuti. Echo na choche itaga science mungi. Teka kebi fana njimi ya tarazo ku canvas. No ula ganga wakasaja kaya mirideno mui kokati. Ne numbers ze simu. Gorozo inzo chikolo kufano paka chibuye. Noto funayaku kubida simu. Aba Egypt, bafabate Egypt, aba wala baba guza mami ebintu. Aba sadi aba guzone ebintu bya kitchen. Ebintu ebya bikoze sewe ebi runje ebi sowani bichi. Batambulira mu pulimo. Kebama nina luzungu. Badi aba konkona gates. Simanyo ba mwalimu warabieko. Ogende okuli ya kugeti. Mugende mulabali ku gate nga buwarabu. Cherry, good stuff. Oluzungu, bayigayo good stuff. Cherry. Mami nga abandiza muyingire. Twalaba ebintu byatalabanga na mu America. Abasajja ne babituula nga tebatulabangako. Yeah, house, you're out. Give you debt. Come pick. One month. Ne bamulekera millions. Nagula vya chinana ni baleka milio. Nata andikanga nga baleta mali waka. Habaloko le insumbano. No nya wana abantu wakua milio ni ya muweti. Gula veta gali. Ine church tuka batu wakala jijia kubino. Na ino nya habaloko le munana beko le mamu ni mbaletobu kadinkaga. Nienda kutula kuchitoke chagonja. Because we don't act real fast. Osobola okukozesa emmotoka y'omukadde kaji ng'ova okukola gy'okola naye nga mukube gyetunda bintu. Bw'omala ssaawa 11 otuuke wuwo ssaawa 2:00 naye ng'ojja olina ebintu by'otunda mu mmotoka yo. Obanga ne Yuda yali agenda okulyamu Yesu olukwe bwe yakikola real fast yafuna success mu kyeyali abala naye atenza akola ekituufu. When you want to get a pop. Nemueva cano, Nemuiguriza, Baroco Nemueva car.
sewaya tero kumkubira simu ekiro saa munaana ennaku zino naye ngamba muzeeyo okubira abooluganda tebapiikinga baba beebaza kubira akubasaba yabababababa ooluganda zuukuka tusabe zuukuka tusabe okuwulirayo omulokola agikwata yeebuuka kati yali aŋŋamba naye nze muzeeyi nakuvaako buli lwenkuba simu eyo dakiika emu nga nataddeko nakuba mbeera mu ddiiro olwedde muddiiro bwe siba mu ddiiro nina akantu kange kananka kwentuula kali awo kananka ka waba yingira ewaffe wali kali awo kananka ka pavement munaana gwa kiro mbeera awo abayita ekiro nze mbalaba n'embwa yange gwe weebasi olwe magombo olikolerayo mulimu ki emagombo ogamba bakola beebaka from January to December gw'otandikidde wano okola rihaso y'amagombe weebake abaana ozaala sirip Florence leka abaana bakole ki beebake Yesu yagamba bali abayigirizwa be temuyinziza kuyimirira ddehange saawa emu bwetu kale mwebakire ddala yali atabuddwa n'abagamba siripu saawa munaana eri abafumbo ebeera yakutunula mwami n'omukyala abaana bano tubakoze tutya emyaka abiri egijja bali myaka munaana naye bwe banaaweereza ekkumi n'omunaana tunaaba tuliwa banaba balinaki omwana ono bw'anaabeera mugezi nga yinginiya gy'asomayo ekkoosi omumalako semesita emyezi ena yeetaga miliyoni 15 tuba baleekeeyo n'obalagja esipooyo okuva lwalinnye nti dadi tuzzeeyo ekyambo bw'olaba nga instituti eya gavumenti tumubala hostel tumubala okulya tumubala matiriyo tumubala tution tumubala engoye tuma miliyoni 15 omuntu omu nejjayira bw'atyo bw'obeera nga bwebakanga kayana balamu emyaka 15 egijja munabeera we believe God you depend on miracles instead of believing God for a miracle we believe God for a miracle but we don't depend on miracles because miracles come once teri muntu yali ayimiridde ku kyamagero mu Bible naye abantu baafuna ebyamagero oba mukitegedde kyovulabwe kyabwatukanga Yesu n'akikola nga bona bagamba ekyamagero kubanga kizze ku olwo enkya tojja kirama bameka bategedde ebigambo byange haleluya bikkulako Samwiri ekisooka esula 17 enyiriri eriri mmeka awo olwana mu omunaana munsonyiwe mbatabukidde ennyo olwaleero nammwe abaana ba naye bino bye bigambo tetwagala kubalimba bano bye babalimbalimba toola omwaka guno bimala gajja gw'obiragira bakola bikole zino ze nnono ze bayitamu omwaka guno okulaba ku byamagero gamba nti amen yogera n'amaanyi ogambe nti amiina aha tusomere olunyiriri olwo Samwiri ekisooka 17 anamunaana awo olwatuuka omufirisuuti bwe yasembera okulwana ne Dawudi ne Dawudi n'adduka mbiro okutuuka mu ddwaniro okusisinkana omufirisuuti awo Dawudi n'ayingiza engalo ze damu ku mufirisuuti awo yango kasomere na wano bakulabe maama obugambo bubiri bwe njagala ku mufirisuuti ne Dawudi tulabe tunule eno atasomye Bayibuli otyo awo omufirisuuti olwatuuka no awo olwatuuka omufirisuuti bwe yasembera okulwana ne Dawudi ne Dawudi n'adduka mbiro okutuuka mu ddwaniro oluzungu ga Dawudi n'ayanguwa nti ne Dawudi n'adduka ki mbiro omuntu anaawangula adduka ki mbiro omuntu anaawangula akola ki ayanguwa
Tosobola kutambula na chidimbu kaboti. No tagori ya sigwe. Toinza mute makomu tuwe. Noyo na chidimbu kagore mbu koti. Nivagama mpa airtime. Airtime. Mbaraba umaduka. Enawe sechitoreko alikumana. Omuntu wali wali alikubusiness alikusimu agenda. Na chimboneka soko dewali. Mama sebo saniwa. Oli wachi airtero emutien. Oli achi gambi deminundi esatu. Abichi kechu ntambula butambusi. Na chimboneka vacho kananga mwana. Mama ida. Mwana sokada kumama ida na no mwana. Unalikuwe ya daimu. Emoto kerimu na umuliro wali. Mubaya gala mobile money. Alia wademuka. Mu Uganda ya liru. Munsio mulembe guno. And you think you're gonna achieve. Balokole, wake up. Abalokole, abana bafebe basingo kusomera wabi. Abalokole, abana bafebe basingo kulia obubi. Kumanga bali ila kuchama gero. Wake up. Engalo zinonga si chefu nyulula bweziti. Kolobo fofe. Zikole bwoti. Ngasobolo kwefunya. Ngasobolo goya chapati. Ngasobolo kola sumbusa. Ngasobolo sike mputa. Golo kukobere kochokora. Real fast. Nyenda bacha renji inga na akantu kamu. Mumpuli disi. Wachi. Bana Uganda. Nienda na chiba damu. Buli muna Uganda katikuwa uri ya gala gina mu Amerika na Canada. Pameka baba uri ya. Every Ugandan ya sumako. Osango mtu mu Uganda nga bade na chidimbu kabuati. Nange sabira kono nya visa ngeenda Canada. Mukama na muyamba na ajifuna na agenda wa. E Canada. Notu kama kagoyo mtu. Takuwa ya dedaji ikano kunyumia nawe. Musumba damulira Simon Peter wechengira ni waini ya nyumiriza. Yagenda mu Amerika makago musumba Bobu Mulima ya bulira kuwa. Yatwaru omwezi mulamba mu nyumba ya Bobu Mulima. Ngatala vye kumuchara Bobu. Webali bagenda kusigula. Luyabatila ya kasira na atula kuna dedaji ikana. Niba nyumiamu. He's on a run. Agendo kuda kumusanvo kwe chirunga banobeba seda. Agendo zu kukanga ya genzeda. Omwezi mulamba kwe mama li Dallas makagi. Katiba mulabieko. Katechibuzo. Uruwache omuntu wanasobolo kudimbu kabwati. Natuka mubulaya noto mulabako. Yensongeri emu. Bwatakole. Tajja kusobola kusasula rent. Bwatakole. Tajja kusasula masanyalazi. Bwatakole. Tajja kusasula gas. Bwatakole emisoro miyitirifu. Lwacha Uganda mudimbuka. Kubanga bono gende wa musumba kawesa nga bajula nga bakuwa. Emere ya bwerere. Ateno ni namu ababena wano kuchaji. Muzee emere ya tuwedeko muba muli yao nga kaunde iwa. Obulabo obuli mwecho temubu manyi. Siba nangira mmere yange na enze mba wama gezi. Emmere nobera nga tagira bantu weri. Muri deridia. Bera nga tagira bantu weri. Because tomorrow, Bible yega ntomanyi nchache chinareta. Uizo kwesu utakasita mzei yali mama toke. Mzei yalete mmere. Mzei nafa. Kabaka tamanya Yusufu na ingira honga ya musika uorusu. Na rugu watanabubi ni fakti miezi mukagalo nane rugu wao. Akasuwa ni kakala. Na kaga ni kakulachi. Katonda wakuwele domu kisa. Muwa ngochafu na freeze. Use it. Because you don't know what the future holds. Simanyo baba ntu wabari okubandaba. Obaba biulira. Nebuli gwenjo gede na umutima gwe. Katonda gamati. Yongira mu speed mu byokola. Yongira mu speed vaku muzanyo.
bana abazungu bwe mwegomba gye mwagala okugenda, they are so speedy in doing things. Tebalina budde. Mwe mulina empisa era ffenga abaganda, era kalicha ffenga abaganda, omuganda atuula munnange n'alya ku lujjuliro. Tebabulina. Ali atambula chicken burger ku street. Nawulirako ne mama nga agamba mwana wange wagenze ebweru, mwana wange temutuleteranga abakazi abakakuwa abaana bamwe tebawasanga, tebawasanga abakazi n'abazungu babayita manyolo. Temutuleteranga bajja kutta obuwangwa bwaffe kubanga bamanyire tutula ku lujjuliro ne babunduguza lumonde. Kati gwereeta omuzungu ali atambula bagamba talina mpisa, but there is no time. Gamba koti amina. Bayibuli egambye nga mmaliriza. Dawudi omufirisuuti yamanya ekyokkola bwe bamala okuwanyisiganya. Bayibuli egamba nti amangu ago Goliyasi n'asala olugwa n'alumba Dawudi. Gamba Dawudi kikole n'amaanyi n'ayanguwa. Singa yasula mu step yali awedde. Omulabe ng'akulumbagana mukyala makiika, I mean your enemy, teyeetaaga kuwayo step mabega, olina kwanguwa. Buli lw'olumba omulabe speedily, omulabe agwamu ennabe, agwamu ekiddukano. Mwemujje mulabe empologoma. Empologoma ensolo ne bw'eba y'amaanyi etya, bwe malo jijja kuzinnaaza omuggana, embogo ne bagijjako, empologoma teruuzi nga yadde eddakiika. Immediately nga yabuuse dda. Naye omulokole n'okola bizinesi ng'ojoogera bwogeza emyaka esatu. Ne bakusomesa emmwanyi n'osimba oluvannyuma lwa sizoni nnya. Tubadde mu misomo ebusole eyo, twagende namayumba costa namba. Abantu bewaffe eyo ffe twabasasulira n'entambula emu. Sente zibuze kukasa, nange sijagenda, sirina zintwala meka ebiri. Ne ngamba mubale, ne babala ebifo byonna ne nsasula kwikwikwikwi, abasobola ne beesasulira. Ne tuvuga eyaffe paka namayumba ku faamu. Ne tulaba kye tutalabanga ennima y'emmwanyi eriwo. Oli asimba emmwanyi n'azikuliza ewuwe, n'azinoga, tebayanika. Ekyuma ekizikuba kiri awo n'azisiika. Nagamba zine mwanyi zemwe bababa zemukubakaseeyo, ffe tubikolera wano obuuma n'obutono bwe buti. Bagenda okulaba mu bonna abantu 30 nze ne mami nga ffe tusinga okuba inquisitive. Buli kimu nozze n'omusajja n'omubuuza bino mubikola mutya, musajja munankole yaguleeyo. Nabo bagenda okukiraba nga mu bonna abazze abalala beebase. Omusomo bwe baasalawo okujja ewaffe basibira waffe. Bwe bagenze okulonda bagenda ennamanvi kuba parking okutwala emmwanyi bayise nze na mukyala ne tusiibayo. Bagenze okulonda gye bagenda okulagira gavumenti ejjenga, bagambye wange kubanga nyanguwa. Kola bwoti nti yanguwa. Buli omuleekano gavumenti yanguwa. Yanguwa. Ffenna Katonda tatuyise kola kintu kimu. Naye ky'owulira okukola kola maki? Mangu. Yanguwa. Kamba koti amina. Yanguwa. Yanguwa mu bizinensi yo. Yiya. Giyiyize, gipangire nga bw'oyiyiza omwana n'omuggyako dayipa eno n'oteekako eno n'omuyisaako omuzadde nga bw'ayiye omwana alingayokya namusaka ekigoye toli dokita naye omwana okugira kuti nga mulamu opulaninga pulaningira emirimu pulaningira future. Yanguwa. Buli kitundu ky'obalabawo business opportunity. Nali mbuuza musumba gundi ono jjo nga tugenda, edduuka lyo lirimu ki? Kikyo planning oteekamu. Naye bw'otunulawo wali amaduuka bala batunda ki? Kikyo oyinza okukola more than that. That is my life. Njagala kutunda ngoye, omuntu agula engoye wiiki emirundi emeka? Tandikirawo ngo n'okola ssente. Ekiteeteeyi ekyo olugoye oluwalugula ddi? Ojja kwesanga ng'omaze nalwo omwaka. Naye nga tonaddamu kugula ki? Naye njagala, I guarantee you, buli lunaku ogula amafuta, lunaku ogula ekibiriiti, lunaku ogula emmere, kati noonya ku ebyo ebigenda buli lunaku. Onakikozesa nono n'oli nono n'oli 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 buli lunaku. Yanguwa. Obwongo bwoleka bwanguwe.
Kati wano maliriza ddala kanteke na wano ekigere. Gaman. Buli omu kikole maliriza. Maliriza. Kyogero gamba maliriza. Maliriza. Abooluganda Mukama yebaze. Nali mu America ne ndaba ekiyenje. Mukatundu bwa Chicago, Illinois. Mukatundu bakaita Wheaton. Waliwo ebibox bingi mu rumu yaffe mwe twali tusula ne faji eyali wano. Naye agenda okwetoloola bwetabisikasika ng'ekiyenje kivamu. Ne mugamba faji, ne mu America mulina ekiyenje? Nayagala okwebuzabuza kuba bwe bajja mu Africa batujereganya ebiyenje. Naye kye nnatya kye kino. Munange ekiyenje ky'omu America n'ekya Uganda tebyawukana. Byonna bisigala biyenje bwe biti. Kitegeeza bw'ova wano n'ogenda mu America ng'oli kiyenje tojja kufuna njawulo. They will never send kino kiyenje kimerika. Wa akali bakendo mumbulire mpulire okalabira ku mukonda kyoli wano kyekitulaga kyojja okuba kyova olaba n'abagenda mu ggulu tubalabira ku nsi tubalabira engeri gye basonyiwa tubalabira mu ngeri gye baayagala abantu tubalabira ku ngeri gye bakola ekisa tubalabira ku ngeri gye beerabira ebyayita tubalabira ku ngeri gye basembeza abantu ebyo bye bikola eri kati gwe bw'oganze nange era ngenda mu ggulu naye ng'olina effutwa olina ettima tosonyiwa tokola ki ebyo biyina bannyini bye gye bagenda eyo bagenda kwekubira mu geene ebikonde bw'oba obikubira wano tukulaga bulazi nti kyolaga eri bameka bategedde kyeŋŋamba ebigambo bino lwaki tebibamala lwaki lwaki peace dayosome yanguwa oyagala kubeera nga jaira yanguwa okusoma science oyagala kubeera nga jesipa fuba okusoma kubala yanguwa no time to waste at home no time kulaba nikolodia n'obuzannyo ky'onoobeera enkya okitulaga leero bilioniya talabika nti bilioniya kubanga ayina bandaali za sente bilioniya tumulaba leero nga talina n'ekikumi byayogera nebyateekamu engalo kkola. I can tell you what you will be 10 years from today according to what I see you do. I can easily tell. Ningambo y'omwana ajja kuba ki abangi kummwe tubalagudde tetuliiko na mwoyo alagula nkulaba bulabi. Nga mukyala makika tolire majjira bw'oti tolire majjira bw'oti nga ndaba magezi g'oyogera naye omuntu omwagamba Mukama nga bw'anaayagala tuyimuke ku magulu gaffe twebaze. Mukyala Joani, mukyala Mpungu, jangu nyimbira oluyimba wano mu maaso.